Bana Uganda batandise okukkiriza nti Fred Lumbuye byayogedde byandibanga bituufu. Fred Kajubi Lumbuye yagambye nti kapo esinga okutrendinga esawa zino eyamuna ne Derrick, esawa zino webasinga okutrendinga ku social media, yavudde yayogera nti State House ebatekamu sente. Fred Kajubi Lumbuye yagambye nti muna ne Derrick, government ya President Museveni ebatekamu sente. Wabula bana Uganda bamu abuse nze ne bamuvuma nga bagamba nti Fred Kajubi Lumbuye byayogerako tabimanyi, naye esawa zino waliwo ebifaananyi bitrendinga ku social media. The Buzz UG tukugamba nti subscribinga onyigene kukadeka notification osobole okubanga ofuna updates zonna mu entertainment, current events ne sports. Mwena abamaze kusubscribinga mwebale nnyo. Fred Kajubi Lumbuye oluvannyuma lw'okuvaayo n'agamba nti esawa zino kapo esinga okutrendinga ku social media naddala ku TikTok eyamuna ne Derrick, State House eba fundinga oba government ya President Museveni eba fundinga. Bana Uganda abasinga bavudde ne bavuma Fred Kajubi Lumbuye nga bagamba nti byayogerako tabimanyi bya bulimba. Bana Uganda bavudde ne bagamba nti bana abaana bahasolinze ne basobola kubanga batuukawo we bali. Fred Kajubi yagambye nti bana abaana trip zonna zibabaddeko mu Dubai ne London State House yebadde ezifundinga. Wabula yagezaako okulaba nti abalabula nga bagamba nti akazanyo ke bayingiddemu bakyali baana bato kiyinza okubaleetera obuzibu, kubanga Fred Kajubi Lumbuye yagamba nti gavumenti y'omusajja esawa yonna eyiika. So yensonga lwaki yavudde nageza okulaba nti abalabula, naye esawa zino ekiriwo waliwo ebifaananyi bitrendinga ku mikutu gya social media nga biragamuna ne Derrick ng'emmotoka gye bayina ku number plate kuliko ekifaananyi kya First Son Mhozi Kainerugaba. Ebifaananyi bitrendinga esawa zino biraga emmotoka gye bayina muna ne Derrick kuliko ku number plate kuliko ekifaananyi kya Mhozi Kainerugaba First Son. So abamu ku bannayuganda batandise okukkiriza nti Fred Lumbuye byayogedde byandibanga bituufu nga gamba nti muna ne Derrick State House eba fundinga. Mukusoka bannayuganda bavudde ne bawakanya Fred Lumbuye byayogera, naye esawa zino ku bifaananyi ebitrendinga ku social media bannayuganda abamu batandise okukkiriza. So nangi kenyini sinza kubulira nti Fred Kajubi Lumbuye byayogedde bye bituufu. Naye nangi nkyagenda mu maaso n'okulaba nti nfuna information entuufu kusonga ya muna ne Derrick. Esawa zino eba trendinga bebaliko ku TikTok bebasinga esawa zino ekapo eriko. Wabula Fred Kajubi Lumbuye yabalabudde n'abagamba nti mukyali baana bato, okwenyigira mu nsonga za gavumenti y'omusajja ono kiyinza okubaleetera obuzibu bw'amaanyi. So embera sofa bwetu bwekyali ku bifaananyi ebitambula bannayuganda abamu batandise okukkiriza ne bagamba nti Fred Lumbuye kyeyayogedde kyandibanga kituufu.